kati gwe nakazi bwe Farida okujjako emitwalo ebiri gye baba bamuvuma abantu hiyo tisewa mitwalo ebiri simuntu munene mu ggwanga abadde wa mu bunene bwe manyi Farida mama anti mbuulira abadde akola ki mu gavumenti eno bwe munnamawulire mbuulira sebo okujja kusoma obuwulire abadde akola ki ekirala ye abantu ba bulijjo abawansi obuzibu balina tabulaba ayogerere mu kyalina byayogera nameera omunoonyako ki gwekola ebibyo ebikuli mu maaso va ku bantu bakole ebyabo ye ebyafaayo ebiri emabega we birungi ayina ebyafaayo yali abaddeko mu byobufuzi kati omuleeta wano ku mmeeza kukola ki mama bukya naate leero otabuse olwokututeesa ku muntu atalina makulu musomi w'amawulire abeere yasoma amawulire ge twogera ku bakozi ababbi ba gavumenti aboonoona emirimu gya gavumenti betwogerako oyo yali akozeeko mu gavumenti lwaki ondeetera katembo kutugwa Megaton kubuuzaako nagisizidde obeera ng'otulaba olunaku luno olwaleero mwebale okubeera nti mutugoberera Mozere Megaton ge mannya bingi bitambula mu ggwanga Uganda Nammeere ne Balamu olutalo lukyagenda mu maaso ono ayogera bino ate ono ayogera bino nabalabye omukulu yabadde ku ssimu ono n'amugamba sirikako naawe osuuse ekimala kimala olutalo lweri lw'amaanyi tetumanyi Nammeere oba awona ensasa geeno tujagenda kwa Dr. Kiza Besigye musajja watu yaffe ntinze twogerera ali mu ICU embeera eyongedde okubeera nga etabuka obubbi mu ggwanga Uganda bweyongedde Nammeere ne Balamu bakola ogwabwe naye ate wano mu kibuga ekikulu Kampala wamu ne Wakiso maziga meereere Kasasiro akyabembedde tubuuza director w'ekibuga ekikulu Kampala akola ki Mwanga Kivumbi bamuleese mu kooti era bamuzizaayo twadde tukyabuuza wajali ne bamusuula enateete ne bamuvuga paka Butambala ne bamusalira ne bamugaa gira ogendako mu nkomyo oberekeyo tulina maama bukya lunaku olwaleero tugenda beera nga twogera bigambo ate information ku nsonga ezitambula mu ggwanga Uganda abiraba atya mukyala abaddewo ebintu byonna abirabye ebyobufuzi abaddemu okumala ebbanga bw'ayogera ekintu akyogera na experience alabye ekimala maama buza ku bantu njagala kulamusa bannayuganda mwenna abatulaba okukwebaza ssebo mukulu Megaton ne banno b'okola nabo okwebaza Katonda atuwadde obulamu okwebaza Katonda akuumye ensi yaffe ne tuba nga tugirimu ng'ensalo zaayo zonna ziri seefu tutwala okwebaza amagye gaffe ne poliisi ffe gye tubeerera mu buliri nga twebase bo baba batukuuma bw'obayitako bw'oti olaba nga abatalina mugaso naye nga bwazibye ne bavaawo oyinza okutegeera babadde bakola mulimu ki ebitongole byonna ebikuumaddembe tubeebaza nti omulimu gwe mukolera eggwanga lyaffe mulungi kuba bw'ogenda mu nsi za Afirika ezisinga zaatabanguka dda olabira na ku banoonyoobubudamu abali wano wootegeera nti ensi zonna ezituliraanye enfu ogenda ekabalagala omanye ekiryawo ogenda ekabalagala wootegeerera ekyo Katonda atukuumye kubanga baga nti Katonda bw'atakuuma kibuga n'abakuumi bakuumira bwere newankubadde ne Katonda naye agamba nti bw'oyamba ateeyamba kitegeeza Katonda n'amagye ne poliisi nabyo biyambibwako okukuuma ensi yaffe twagala kubeebaza ne tubasabira emikisa mugende mu maaso nga mukuuma eggwanga lyaffe amanya Bukyana Justin Namakula muzzukulu wa Ndugwa lwa Katende bwabirya bwawoza bwe bikunyigiriza ng'ombuuza lwaki sebo tugende mu maaso emitwe gyaffe gitweyimirire abalabi baffe tubeebaza njagala kwebaza Katonda akuumye famire yange nga nnamu maama oli bulungi Honorable Nammeere kinambwa obuzibu bwa zedda butya bagamba naye alwanyisa abali b'enguzi naye tali clean kuba gwe osuubira omuntu omukuufu agenda obeera nga atuwa ekituufu nalabye tali clean nsonga z'emmwanyi nalabye bw'ate ssente teyawaayo ssente ate ekituufu kyekiriwa nalabye awo ne Farida nakazibwe ndowooza omanyi ng'agamba ono yatiisiza okubeera nti ate atwala omukyalo ono sisse mu kooti ng'amugamba nti amuguddeko omusango gwa defamation naga Nammeere talina waagwatiisatiisa teri musango gwatwala mu kooti n'aguwangula yekangabiriza ensonga zino ekituufu kyekiriwa gwoyogeddeko Farida mu nsi yali akoze eki obunnamawulire ate ekimulumbisa oli kiki minisita tagambye nti amutwala kumutta agambye nti mutwala mu kooti kati gwe nakazi bwefuna looya owagundiwo gw'oyagala mugende mu kooti etunule mu bintu ebyo lwaki ate gwe omunnamawulire otiisatiisa omuyi bino tubyogere nga bulungi nga tetulina sayidi
kati nakazi we Farida gwe lwaki ate otiisatiisa Nammere tagambye nti ono ngenda mukuba emigo tagambye nti ngenda musalako omutwe agambye nti ono mutwala mu kooti okunjogerako ebigambo ebyakalebule mwe mumulinde mu kooti amazima mugalage kooti ekyo nayo kyetaaga lutalo Nammere nti asusu tiisatiisa buli amugambako gwatiisatiisa mpozi buli muntu ali mu nsi muno alina engeri gye yakula era Nammere bwe yataalivuddeyo bamulwanyisa n'alitidde Uganda ekkubo lyakutte ye ne munne Balamu tebayinza kubulwa balabe kubanga obubbi buno tebukoma kwa bbye yekka ababbi balina ne be babeezaawo be bayimirizaawo okubakwatako era ensi eba erina kukutunuulira buli mubbi yenna buli munnayuganda atali mubbi asanyukira Balamu ne Nammere buli munnayuganda alimu engalo empanvu agamba oba bano bafa ddi kakati Nammere ne Balamu balina kusabirwa ekyokubiri Nammere si kampuni Nammere si gavumenti omuntu abadde agaba emmwanyi mu Uganda azigabye ne mu Buganda bamuyita Yoweri Kaguta Museveni bwe baba nga waliwo emmwanyi ezaagabwa e Masaka tekyetaaga kuwoggana nnyo kyetaaga kutuula ne mukaanya nalabye ne mukyalo ono State House Controller era musaasira bambi yafiiriddwa mwanyina mwanyina yafudde ndowooza oba bamuziika nkya maama tukusaasira okufiirwa naye kye mwagalako yayingiddemu nayogerako ne Balamu naga nti bane waliwo ekituufu emmwanyi ze twagaba e Masaka ezitanasasulwa nina ekibuuzo mama Bukyana bagambye babadde obukadde 150 ate lwaki abawo obukadde 2 ekyo nalabidde ddala Balamu ng'ayogera Balamu yagambye nti bannange abantu bano babanja miliyoni 150 naye bwamuzisasula nga muziwa Bulegeya naye mwanyinazi nga muziwa Bulegeya azitwalira abantu bano naye ne Bulegeya afune ku kasente nziremu sebo nabodde mulaba mukulu Balamu ng'ayogera naye afune yata yagambye nti anti naye abalina sente zigendedde mu ebyo Balamu kye yabadde ategeeza n'ekyo luno olutalo abalukumamu omuliro enkwata ya Balamu gye yarukute yentuufu State House ejja kusasula emmwanyi ezo ebintu bingi gavumenti byejja ku bantu n'ebisasula bwebanga naye ekkiriza nti waliyo ddala emmwanyi ezaakola ki bajja kuzisasula naye kati ekizimbya bino byonna ne kibituusa eno bakuba Nammere kyekimukubye enkola ya Nammere endala bw'otula Nammere ebintu byalaze bannayuganda bye badde batamanyi tubadde tulaba mu bitundu byaffe enguudo tezikolebwa tubadde mu bitundu byaffe tulaba amasomero gaafa tubadde mu bitundu byaffe ogenda mu ddwaliro nga teri ddagala tubadde mu bitundu byaffe ogenda mu ddwaliro nga temuli basawo naye kati byonna Nammere yalaze nti gavumenti bino ebintu byonna ebiteekayo naye abalondoola tewali kati golooza abalondoola balina okulondoola basanyufu baminisita babadde mu ntebe ezo basanyufu ebitongole bya gavumenti ebibadde bikola n'abantu bano bisanyufu anje atubeere feya buli mubbi omanyi bwe babba babbira mu layini onabba n'awoono kati yo kalandasitayini yonna esobola okwagala Nammere kati banoonya akasonga konna akasobola okukuba Nammere kamujje ku maapu basobole okutaasa eminyago gyabwe mbiddemu n'olwekyo Nammere guma wayingira mu kulwanyisa enguzi ng'omanyi nti ababbi bagagga nkiddemu wayingira mu kulwanyisa enguzi ng'omanyi nti abantu b'olwanyisa bagagga bavundu basobola n'okuteekamu sente zikukola buli kimu ebyaddala naye gwe fiirira ensi golooza Yesu lwaki bamuteeka ku musalaba yali badaga nti bane munzije ku musalaba ne Katonda mwegaane naye yagamba munkomerere naye eddiini erigenda mu maaso olwadde ffe nate tuli banaddiini naye yagitandika teyafa mwana wa Katonda gwe yatuma kakati Nammere bw'aba yamaliro era mwebazaako kimu mu malirivu aguma alwanyisa enguzi bye bakola Katonda ali musasula naye ye alina engeri gy'akolamu ebintu bye naye ate Balamu alina Kasolo ng'ate agamba yogerako ne Kasolo ono bano baliki nga yaga abano ngenda nabo ani abadde ayagala okwogera ne Kasolo Balamu ng'ayagala Nammere ayogere ne Kasolo ku nsonga z'abano be bakutte ku nsonga ya PDM anti kankubuulire ababbi balina bambassadors kintu gwe kinene no omukulu ow'ekitiibwa Kasolo yabadde mu ssente z'emyuga yabadde mu ssente za parish modo buli ssente gy'olaba eya gavumenti gyewa omuntu wa bulijjo heedi waayo abadde wa kitiibwa Kasolo kati buli muntu yenna alaba nga Nammere atabuse Nammere tajja kukoma ku bino by'olaba mu malwaliro mu nguudo ne mu microfinance agenda kutunulayo ssente zino zatambula zitya kati bino byonna bye bakola byakumujja ku mulamwa ng'ozaye Kasolo si mweraliikirivu minisita
gwe lwaki nga babuuziza omuntu nti wabba sente meka nti miliyoni 4 mu mmeka wazirabye gwe lwaki okuba essimu nti banange oyo mumuleke leka bamutuuseeyo bamusaye nga talina musango bamute Balamu kati lwaki yabadde akakana mulimu abaana n'ebyana okwogera ne gundi ne Kasolo anti yo Mr. Balamu yabadde ayagala Kasolo ayogere Nameera mu matizi yo Nameera namuga sigenda kwogera no Nameera abimanyi Kasolo ali mu kutaasa babbi be si kinene ekyo tewali kinene mu Uganda baba kwata mubbi na kugamba nti ne baba mwana wange nga yazanyira musente z'omuwa omusolo bamutwale kati ye kyabadde ekimukubisa simu ng'ali na bweru tali mu Uganda atayize baminisita bano butakwata oli ng'ate bo balina ensobi ze bazudde kyabadde ki ate nga bamaze okulaga nti bano babbi nkubuulidde nga ne sente bazoogereza abadde ba miliyoni 42 oba 45 ku 2 ono ali ebweru ekimukubisa simu ya luleekereke kiki mangu yaligambye nti bwendiddayo ndimugjayo yogera noono be bambasada babadde bamubbira sente z'omuwa omusolo nga ziyita mu bano bajja bizuulu bana bate bana batta abantu bagamba Nameera enkwata gyakwatamu ebintu talina mpisa abikwata atya empisa zimuluze talina mpisa ye mukazi yagenda mu kalulu n'akawangula bagamba alina ebibuuzo kalulu n'amala okukawangula bibuuzo ki bagenda era ne kooti weeziri teri gwe batawaabira ne bakasolo babawaabira Nameera yabagamba nyingidde kalulu nteeka okukawangula ne bamulwanyisa n'akawangula ne bagamba tajja kulayira tumuwaabidde ne bamulwanyisa n'alayira wiiki eyali badde ey'okubiri n'afuuka minisita owa local government ye ministry esinga amaanyi state kati ali mu kubaanika kyogamba Nameera yasoose okutuula mu local government tewamulabe nga noono Kawoya amweserebezaako state minister Kawoya tabaddemu mu ministry eyo amalwaliro galimu eddagala temuli abasawo mu malwaliro gye bali tewalabye eddwaliro Balamu lye yatuuseemu nga owa security yakuba abantu empiso ng'ayambala ettaawo Anifa Kawoya yazze eggulo mu ministry eyo wendeka sigenda kuleka mama Museveni bananga akoye babbimwe Yoweri Museveni mumumenya buli lwakulondanga minisita abakwawulizaako ku buyinza buli lwakuwa obwaradisi oba otuddewo nga ye omuyambeko yes naye kati ebintu bifa mulaba kati ensonyi zibakutte mwena mufubutuseeyo mugume Nameera bagamba naye tali clean bamutwale mu kooti ate waliwo omutawaana era ntagenda kumalako kati ayinza okuba clean ng'alina abantu bali mu kukwata nkugeye bajja mukuba n'akasajja nga bali babiri bage nti yabadde mu bwenzi ababbi obamanyi gwe kalendestine gwe balina wansi wano obamanyi nakugambye olwo story gye ngenda okuleeta nkyagifumba nkulaga ekibadde mu ministry emu wano ndi mu kugifumba ngisengeka bulungi naye lwe naagiteeka ku meeza ensejja kutya nekyo Nameera ne Balamu mukole ebyabalondesebwa okukola muyambe muzeeyi amalwaliro gali bubi amasomero kati nalabyeyo n'amuvunaana bugwe Nameera ne Balamu temuddayo genda mu malwaliro bw'abagamba yabadde minisita bali omunsi n'abagamba n'addamu bakwatirayo bamuleka akola emirimu ekibuuzo kyange bali omunsi abadde mu ministry of information ani gwasomesezza tewali talina kyakuzeeyo waliwo omukyala yali mu ministry eyo bali bamuyita Kabakumba Masiko buli lwa Saturday nga abaana bano bonna abeenaalemu ababeera ku radio n'abopposition ng'alina ekifo mwe batuula n'abaleetera abasomesi bayiga okwogera bali omunsi mu ministry of information yakolayo mulimu ki okuvuma kuno konna okubaddewo okuvumbibwa ku mikutu abantu bali omunsi si yabadde mu ministry eyo yali akozeyo omusomo n'agamba nti banaye abavuma muli babi era naye agenda kwegatta ku babbi babbe anti lwaki agobayo bano buli local government erina eddwaliro buli district erina eddwaliro bano ba minisita ba local government bali mu kunoonyeza amalwaliro galimu biki bamuwe ripooti yabaga temuddayo what do you mean mbwe enkola gyakola mbi abakwata vagalanda wuliriza banange mwena mugoberedde Balamu ne Nameera bwe batuuka mu ddwaliro babuuza gundi register y'abasawo ne bagibalaga ne bagamba nti eddwaliro lino lirimu abasawo 15 n'abagamba njagala balaba bagenda okugirawe bati nga bali waaba anoonya we basayininga nga tewali kati oyagala minisita ng'oyo akole ki nga gwe oli mu ofiisi gwetooloolera mu katebe kubeera ministry yebaddemu abaministers eddagala nga bwe liva mu medical stores terituuka mu malwaliro ebyuma gavumenti byegula ebikebera omusaayi ebijjako kiki byonna bigenda mu makiriniki g'abanene kyogamba eministry tebaddemu baminisita katuyagala Nameera yakulaga nti wano waliwo ekizibu gwe bali omunsi eddwaliro lye balaze nti lirina ekizibu duka ogendeyo oteekeyo abasawo bano bakuyambyeko ne bakulaga obulwadde obuli mu ministry eyo gwe dduka emisindo ogende nti naawe erondoola ng'otandikidde awo ogende nti bano bagambye abasawo muyina babiri bituufu
gwe mwenyine ofuna abasawo bateeke mu ddwaliro eri Nameere ne Balamu obaagazaaki bateekako embeera okubateekako embeera mubagoba musobola okufuna we munyagira Ministry ya Health teyina PS teyina Minister of State teyina Minister teyina biki ebizibu bino byonna genda olwo bakugirako omusaayi gw'obwereere zembimanyi katoyagala Nameere akole kujjako bujja musaayi Bannayuganda betwogereramu Bannayuganda bantu bakulu ebintu byonna bintu batwogera babimanyi ani agenda mu ddwaliro n'afuna yadde Panadol bagula mugule genda wali ogule ate badira buli ddwaliro lya gavumenti wansi ne bazimbayo akalwaliro pharmacy ennene era bamala okukazimbayo nga bakugamba eddagala lino naye tukuwandiikidde ojja ssala ekkuba oligule wali bwe bamala omwaka gugwako ne balyokya tebalina nabyo bookya kuli kubuzaabuza baba ali badda nkikuddemu naye baba Farida Nakazibu kyakoze Nameere atalina byamukoze naawe wizi Farida Nakazibu omanyi gwe twakita eziri mu kulima enguudo kati omanyi nti buli ddwaliro liduka misinde kuteekayo basawo batabaddeeyo omanyi nti bali mu kulondoola amaddagala buli minisita yazukuse dda buli RDC yenna obalaba ebintu biri mu kutambula naye nga bivudde ku Nameere kati gwe Nakazibwe Farida okugjako emitwalo 2 gye baba bamuvuma abantu abadde wa mu bunene bwe anti mbuulira abadde akola ki mu gavumenti eno gwe munnamawulire mbuulira sebo okujja okusoma obuwulire abadde akola ki ekirala yeye abantu ba bulijjo abawansi obuzibu balina tabulaba ayogerere mu kyalina byayogera Nameere omunoonyako gwe kola ebibyo ebikuli mu maaso va ku bantu bakole ebyabo Museveni yamutuma awulideko ng'amuga nti byemukola bibi naye Nameere namulabye agamba ye alinga Museveni agenda kutereeza buli kimu toyinza kuba nga Museveni naye oli mukozi we akoyo akajanja ekiri mu Kampala olaba ozimba kayumba ku kyalo n'abadde mukwano gwo n'akukyawo ne bw'okakuba pulasita ng'oli agamba kati no bakubye pulasita tunaabawona naye Nameere ali mu kukwata ababbi kyekiruma Nakazibwe baabwe be babba ayinamu abanene mu gavumenti tubikomyawo leeta ekirala njagala weetayize kati atali mu gavumenti ayagala ki kyekimuluma arakwenda huko naye kati Nakazibwe gundi agala oyo uleeta abantu nabo batasaanidde mu puroguramu eno kati wizi Nakazibwe nayo gondeetako tombulira mumuzimbya n'abantu kati oyo yaani asome mawulire gaani amugaanyi ate akyagasoma ye ebyafaayo ebiri emabega we birungi ayina ebyafaayo yali abaddeko mu byobufuzi kati omuleeta wano ku mmeeza kukola ki mama bukya n'ate leero otabuse olwokututeesa ku muntu atalina makulu musomi w'amawulire abeera yasoma amawulire ge twogera ku bakozi ababbi ba gavumenti aboonoona emirimu gya gavumenti betwogerako oyo yali akozeeko mu gavumenti lwaki ondeetera katemba oyo mumazi Nameere bw'ayingirako mu Kampala wano ne Wakiso asooke tereeza ku kiggwe nga era nze kyovola nali njagala atandikire wano kuba obubbi we butandikira kati eyo gye yatandikira ababbi bali mu kwetereeza bano bali mu kwetereeza anaagenda okujja ng'obuguudo babulimyerimyemu obufulege babukoze obuzimbezimbe bataddeyo abasomesa batabaddeeyo abaana babongeza bajja nakweyazika amasomero amalala beyazikeyo abaana babaleete mu ga gavumenti kyobala baali beetandikira wano kuba guno gwe mutwe kati gwe tunula akasasiro naye baaba tambulako mu bantu labe kasasiro yenna abembedde bwati nze mbadde Kampala okuva mu 92 mu Kampala muno 91 tulina kansala waffe bamuyitanga Asiimwe ng'akiika wano ku gundi ku KCC naye nga Asiimwe yatulaga nti buli Saturday aleeta emmotoka ya kasasiro ng'abakazi bafuna obukutiya ne banoonya kasasiro waabwe ne bamuteeka mu bukutiya ne bamutereka bulungi ne bamuyiwa ku mmotoka ku Saturday nga n'ekikumi tebakibajjeeko saawe n'omutwalo bagwagala ekibuuzo kyange bwe twabuuza ku bya kasasiro bane ng'abantu babasasuza nga ne ssente tebaziyina nti kasasiro bamugaba mutenda kaakati owekitiibwa Nabbanja yavuddeyo n'agamba tuyonje eggwanga lyonna buli nkomerero ya mwezi tujja kuyonjanga Kampala n'eggwanga lyonna 29 kaakati bwe mwafuna tenda za kasasiro abantu babayambye ne babayonjezaako lwaki kati buli wetutunula ntuumu ya kasasiro abaatendalinga kasasiro ono baaragawo kuba kati n'obuyonjo bwe baakoze bongedde bulwadde buli nyumba 10 zirina entuumu ya kasasiro ezisinga obuwanvu eyaremeddewo enkuba yino eri mu kutonya ate tetukyalina kasasiro ng'owedda tulina kasasiro alimu pampa
tulina kasasiro alimu pad tulina kasasiro alimu obubi enkuba eno bwe mutonya munatandika okulukutira mu mayumba g'abantu olwo wawonyeza bulwadde no wait linda waliwo kyenjagala tutereeze bajeti ya KCC yabeeranga mu ssente za kasasiro kati ate owa Nabugabo bw'ajja ayagala omusasule bajeti ya KCC eno yaragawa nekyaliwo kyemmanyi osobola okukwata Nabugabo n'omuteekako omusango naye nga nazino zasoloza mu bantu alina ababbi baziwa alina baatemerako nga bamugamba okukwata endo ojja tuwanga ssente bwe ziti omwezi kuba kati babitulazeeko nti gyebiri babaddiiru nga ziri mu Kampala kati nkulaze ojja kunenya Nabugabo nga naye zeesolozeziwa abagiwa tenda woganira nga twagala Nabugabo eveeyo n'abagabi batenda baveeyo batulage lwaki kasasiro ali mu bantu abembedde fe twakola ogwaffe saagala wakati ate obulwadde obugenda otuluma bujja kusukka kasasiro ali ku miryango mwarabye emmotoka emutute nemuyiwe wa mmeya ku ofisi nalabye mu mulyango ate oyetagana mugulira kiro ya sukaali leka muyiwe mu bakulembeze bennyini bamanye wiiki namba tebajjawo kasasiro musebo oyo musajja muzira omukazi yabadde mukazi yamutute yafunye emmotoka ddaana ngowebayiwa nabagamugere mulala yabadde yetaasa bulwadde jo nayise mu bitundu by'emakindi bannange ng'entuumu za kasasiro zisinga n'omuntu obuwanvu kati maama nabbanja wayonjeza wayonoonye wakoze eki kitwagala okumanya enkuba eno gye mulaba eyengedde bweti bwetonya mu kasasiro kati nenekyewuunyisa kankibabulire kuba bwe tebagenda wansi kulaba kati buli akuŋŋaanya kasasiro amudusa misinde ku ntuumu ziri ezalemeddewo tunaagenda okuwunzika ng'entuumu zino zenkanawa buli kitundu kifuuse ekiteezi kati olwo baayonjeza ye oba muhoozi yalagga wa tuyambe ku bino mwali mu Uganda muhoozi lwayitaleeta kiwoko n'atukubira ku bantu bano obubbi obubajjudde bw'oba onoozaala ennaku zino bakugamba nti leeta maama kit funa ebintu byonna ebigenda n'omuntu mu ddwaliro okuzaala ne weetegeka kuba ogenda kuzaala abaakuŋŋaanyiza kasasiro ono baamaze kwetegeka ate bamaze kwetegeka kati nambeero bye yaleese ne baramu be bakozesa abantu nga balinga enkuba beetonnyako nange kanziruke nkole kino bandabe nalabe kyofa toggabye agira bwati neŋŋamba mbiddemu ebyo ebibala bya baramu ne nameere kati buli omu adduka bane baraba nameere ne baramu nange kanziruke mpite wano kyekyabayisiza mu kasasiro nga tebalina pulaani nimbye bapapunkana naye nina ekibuzo njaga okubeera nti nkubuuza maama zino entalo zendaba kati gundi balamu ayogera kino nameera akigaana banaasobola ngaekiriwa yogerako ne minisita yogerako noona sigenda kwogera naye lindako nkubuuza ekibuuzo balina emirimu gyabwe gibagerekeddwa okukola bombi bwe tuba tutuuse ono nga tugamba gundi gwe zino ssente ng'olabika wazibba kati nameera ekimuweesa akasimu k'ebbali kiki bw'oba olina kyoyagala obbagamba baleke bamalirize wano mu lujjudde lw'abantu bwe banadde ebbali obakubire balamu omulimu si yagoonoona kati yogerako ne minisita babadde baagala kukakkanya Masaka tebalina kye boonoona era ezo ssente bajja zisasula nkiddemu siraba koonoona lwaki nga ndi ku puroguramu eno gye ndiko kati nesimu obeera bazikuba nenzinyiga kati nameere ng'ali mu kwogera oba nga balamu ali mu kwogera ono minisita akuba bulijjo tabeera nabo mu kabineeti esimu zakaleetereeti opa ku kakiggwe opa kukolagawo amanya tugakomya mukutugambe gatwe ndi ne mama bukyana tukyayogera ebigambo Dr. Besigye adusiddwa mu ICU ng'embeera etabuse remember olunaku olwali lwakusatu abasajja wattu yazirika ng'akaayana omulamuzi alemedde mu musango bamuwa balooya ye baatayagala bakola buli kimu mu bumenyi bw'amateeka gavumenti eno mbi esusse kimala bigambo bya Besigye era n'agamba tagenda kukkiriza mulamuzi ono alemedde mu musango manyi n'omulamuzi asimbye nakakongo nja kuwozesa ga Besigye aga tojja era yaleekaanye eddakiika zabadde nga 10 ng'ali mukolekera musajja ato n'azirika era nalabye Frank Gashumba alina akatambi ke yakolawo n'agamba nti Besigye wanaafiira mu kkomera kijja kuba kibi simanyi gavumenti eno gyegenda kudda enjawulo gyembeera nayo embwa ngiyitambwa egiyita embwa njagala okusaasira ebyatuuse ku weekitiibwa Besigye ate ne tumusabira n'obulamu obulungi kubanga omuntu ne bw'aba ng'olina ky'omubanja oba nga mulina kye mufa ate tewali mwagaliza kufa Besigye ono bwe yali atandika okujja okuvuganya gye n'Omuseveni yatandika atya
ebyafaayo bitulaga nti geno manya Kano Besigye n'omunamagye omulala baweebwa ssente bagende bagule ebyambalo by'amagye ebyokulwanyisa by'amagye ne bagenda ne bagula ng'engoye tezituuka magye obugato bumpi bagula kondisho no abantu ba Uganda waliwo omuntu amanyi bino waliwo bambi nabino atabiwulirangako bibagambe Besigye ne munne kuba erinnya lye tewali nsonga lwaki tulireeta ne bagenda okugula ebintu eby'amagye ebikozesebwa ne bagula ebintu ebitali ku mutindo bagula kondisho nga bwe baleeta sitokisi eba yakugulu kumu endala teriiwo ennyonyi tezirina biwawaatiro bwe babituusa wano gye n'Omuseveni n'abitunulira bw'ati gagono ge mazima n'agaana naye mumanyi ebintu bino katubatwale mu court martial Besigye n'adduka emisinde n'agenda wabweru ku njiri n'alangirira okwesimba ku mwami Museveni n'ayogera n'abataka abataka ne bagamba nedda tukyawagana na mukwano gwo ffe katugende mu ddene tugende tusinkana Oweekitiibwa Pulezidenti kye nakugamba nti ekisa kya mwami Museveni kirimuleetera ebizibu ne bajja abataka ne boolekera Ntebe ne batula ne gye n'Omuseveni ne bamugamba nti ono ye mwana waffe gwe tulina naffe bw'aba akoze ensobi musonyiwe muvudde wala mwami Yoweri Museveni agamba banaye okusinziira ku bataka bye basabye baneemulese ono olwawulira nti amulese ku bikolobero bye yali akoze yadduka kulangirira nti nkwesimbako 2-1 nga omanyi enkola ya mwami Museveni ya democracy n'omuleka n'amwesimbako one man one vote naye nga yenzija ye mbane yakulaga abantu enzija ye balage ne bavuganya 2-1 mwami Yoweri Museveni n'amusekula ne bavuganya 2-6 n'amulindigula bamuyita n'antameggwa n'amuvuganya 2-11 n'amusekula 2-6 ya Bakabbi ebyo njogera yammwe eyo twagimanyiira nze njogera byaliwo kale gwerangirira owuwo 2-6 2-11 2-16 Besigye n'ata ne yizingizaawo Kyagulanyi Besigye n'agenda ng'ensi yonna emulaba ekavule n'abagamba ebigambo bino nti ebyo byemukola tebiriyo Museveni taliva mu ntebe na kalulu nze nina pulaani B yabyogera n'obutambi weebuli mwami Besigye teyagenda mu kalulu n'agenda ku pulaani B n'agenda kunoonya mundu na drone zakutta Pulezidenti Museveni kinene ky'omutaddeko obujulizi weebuli naawe muve mu kukankana okankana olwemera ku nsi obujulizi weebuli omuzungu abalumiriza n'agamba nti bana ebino na bino Besigye ne bamukwata senga mwami Yoweri Museveni yali musajja mutemu Besigye yali tatuuka Uganda na kujja mu kooti senga mufu zembu yagezi kunta ne bali mutidde mu kkubo tewali yalitegedde kuba n'okumukwata tewali yabalaba ne bamuleeta ne bamutuusiza mu kooti martial ne bagiwaabira Besigye ne bamuza mu kooti z'abantu kooti y'abantu obujulizi yabufuna dda weebuli ku mmeeza Orlando yabuleeta kakatono ebintu byakola ne bwobeera gw'okankana omulamuzi Baguma yakoze musango ki omugoba mu musango gwe yakutuma ogule mundu otte munno ono Museveni ye talina baana Museveni talina bamwagala mu ggwanga lya Uganda n'okutta Pulezidenti omanyi nti kuyinza okukosa ensi eno neddayo ku zero sebo omanyi nti okuwamba Pulezidenti oba okumutta kusobola ensi esobola okusiraana n'etaddamu ddembe mama bukyana ebigambo bino obijjawa sebo lindako kubengeri gy'obifuumu ono mwami Yoweri Museveni gwe baali baagala okutta ye talina musaayi kati gw'ogenda otuule okole olukwa olutta Pulezidenti wa Uganda gwe bakutunira obutunuzi bakusiiga ebizigo mwami Museveni tagambe nti mumutte mwami Museveni tagambe nti mutwale mu Namanve mwami Museveni agambe nti kooti ziramule kati gwe ekikuvumisa omulamuzi ye yakukwatira Kenya omulamuzi Baguma yakusalidde musango ki olyoka omukyawu anti yagamba abaloya be bonna mwami Lukwago bamusiba ate omulamuzi yabakwata n'omulala mbuddiiru anti bonna baalimu ebyo mwami Lukwago ye mubamuvunaana mbu yamanyako n'atakola ki loya talina kumanya ojja bibuuza mu kooti nga bamuleese tolaba nti bavuva n'olwekyo Abaganda bagamba nti olwagaliza muka kitaawo lutta nnyoko era Abaganda ne tugamba ffe bannamakula nti lwosonga mu mwana oli zino zikugamba nti oli mutuukirivu kye yali ayagaliza munne kuba yali ayagala kukuba nnyonyi ye ng'ebuuse kati naye kimuliko bamugamba ojja kunnyonnyola bino yannyonnyole nga ffenna bannayuganda tutunula tumanye nti omulamuzi yamuyisiza bubi kubanga ogwo omusango tegweyimirirwa munene
omusango gw'okulya mu nsi oluko bw'okutta omukulembeze tegweyimirirwa akkirize bawozese ffe bannayuganda tuteekeyo amatu tumanye nti baneno Besigye gye baali bamuwaayiriza ebintu bye babadde bamwogerako n'emyaka gye bamusibye talina kye yakola ensi esalewo Martha lwaki bamugaana okujja musango gwe nganti kano nabano mumamaze n'okweswazanga eggwanga kyemugamba bano abaana bona bava ku university kuli yasoma amateeka ye ayagala oli lwaki mumukaka baatayagala ekyo tujja kibuuza ndowooza lw'anaakomawo mu kooti ate anaakomawo ng'ali mu ICU ICU bayizayo tumusabira atereere munnange mulwadde nnyo anti naawe teekamu essaala era ebamubika Besigye munnayuganda naye mwami Gashumba gaye n'amala afa simanyi gye mugejja bagenda kudda atombuulira ndeka Gashumba naye kyeyayogedde ekituufu anti bw'oli bwali oyagalamu wa mmere Yoweri Museveni jeno wali omanyi tulemenga kweyagaliza jeno Museveni mwali mu muwa mmere kasate yamutta Katonda yataasa Museveni nga bulijjo bwamutaasa anti aba afudde bulwadde ate aba afudde masasi asibe bameka bafiidde mu kkomera ne mu Amerika waliyo abasibe ngoza Museveni bwe yatuuka wano yazimba ekkomera akwagaliza ekkomera lwaki goli yeyagaliza oyagala okutta banno lindako bw'oyagala okutta kamalize bannange oyagala okutta munno bw'okufa bwe kutuuka odduka akoko kawulidde gw'onoonya ennyonyi ewanule Museveni waggulu kati ate nawe gweno tebakuse nakutta bakugambe jangu owoze bakutadde mu mbuzi ate ng'owulira ofa ebimeza yabikubye ebiki Museveni talina mundu esobola kutta Besigye gye bamukwatire Kenya mu woteeri senga bamukubisa pisito senga teyaggwawo lwaki omuzungu ono tajja omuzungu ate omusango gunaatera okutandika gavumenti ya Museveni ewangalidde wano lwa security eyina bambega abakugu naye wootudde otuula nabo myaka ana ogamanyi gwe ng'ofuga eggwanga wegenda ofuga ekyalo emyaka ana tukutenda obusajja Museveni alina Katonda we Museveni Katonda yamuleeta Museveni lwaligamba Katonda nti wuumula ali wuumula naye eggwanga lino tuli mujjukira ne mu bitabo ne mu byafaayo n'abazzukulu baffe bali bisoma naye baba tukalakasi sikuba kalakata yasanga ensi yafa tugende ku kirala kale tukireke tugende ku kirala Muwanga Kivumbi baatugamba nti yafa bamukuba ekyuma mu mutwe n'afa nenagenza omulaba just aluzinze weight naye gyabadde ebyobufuzi bya wano tusabe Katonda tufune ku bannabyabufuzi abali serious abali mu ensa nze olunaku lumu nagamba mwami Samuel Buchanan bawange mwami Samuel Buchanan kirungi bawange omu bw'ati naye era tekikubawo nnyo namugamba bwe nti bw'oli bw'otuuse ng'owulira oyagala omukyala namba 2 noonya ayansingako nange ne bwe ndi mutunulako nga nti owaayi nange newe naalibadde mwami Buchanan omukazi ono naali mwagala oyankubako embooko oyankubako naye kyabulabe nnyo okugenda okunoonyeza mujja wange ate n'ondeetera gwensinga nga muddugavu era omukyala asigala abuuza naye Katonda yamunoonyaako ki naye bw'aleeta akusingako tayimu etuuka n'ogamba owaayo aleeta ensuusuti y'omukazi nawe n'otya ntegeeza ki ne bw'oba onoonya anaavuganya Museveni ne bw'onoonya anaamuddira mu bigere ne bw'onoonoonya omubaka wa paalamenti leeta omuntu alina kyagenda okwongera ku nsi naye ngo n'otuna omuntu n'ava naga nti Muwanga Kivumbi baamutta omulambo twagulabye ne bwino tumulina bamukuba ekyuma mutwe Muwanga Kivumbi bamukuba n'akulaga n'omulambo nga gwebase wali kakati bw'alaba nga Muwanga Kivumbi kono gundi tekinologi aliwo kati bw'olaba nga Muwanga Kivumbi avuddeyo atwaliddwa mu kooti gwenga gwazayogera ebyo bikasasira oyo yenna nga ne Lumbu ye yakakasa nti Muwanga Kivumbi yafa kati saawa zino balaba ki bw'obawo obuyinza eggwanga lino lisigala okusooka njala kusaasira mwenyinaze Muwanga Kivumbi naye ekirungi yarabise katuwulire kye bagenda omuvunaana tutambule ne kooti nze omuntu yenna akwata omuntu n'amuleeta mu kooti gwe nsinga okwagala naye n'amuwamba saagala byakutta muntu njagala omuntu atuuka omusango gumusinge bannayuganda bakkirize tewali kyakkola kuba ffe Abaganda tugamba nti ne gw'oyagala omusale n'omusango ne gukola ki Katonda yeebale yakomezaawo Muwanga Kivumbi mwanyinaze Lukwago omusabira obulamu obulungi ajjanjabibwe ne Besigye naye ajjanjabibwe gy'ali buli muntu avunaanibwe lulwe tukimaze oyogedde ebigambo leero naye nga mpozi njagala kwebaza abantu bonna abadde mu kaduuka ero si wano naye walabye omukyala
Mchala kyati. Omukyala teyalonze bbaawe. Nati soko kambuze tukatandike bulungi. Kaakati akalulu katandise. Omukyala kalulu ne kaggwa ng'omukyala musajja yagenza okunoonyereza ng'omukyala teyamulonze. Naye ng'omukyala agamba ono abadde amutulugunya ewaka. Obuliri bwonna yabugyawo n'abutwalira mukyala muto. Amadirisa gonna yagakuba dda. Kaakati ono olwamaze akalulu n'ategeera nti yamuwadde n'agenda n'akuba amadirisa n'agamalamu. Ekiyungu n'akikoona n'akisuula amugamba amuviire ewaka. Mpoze mu kalulu kano nalabyemu ebintu nga bina. Akero si wano. Okusooka njala kwebaza banna Kampala, okwebaza banna Uganda bonna. Kubanga yo twogera NRM eri mu bitundu 9. Ekintu ekyakabalibwako kuba bakama baffe ku Kyaddondo bali mu kugatta. Okunoonya beero si twafunye bameka. Yabya akalulu NRM. Anti oluyimba lwammwe twalukkiriza ate temulukyusa mu nsobedde. Kati nze ndi we naakulabye. Mu Kiyayi. Tulina ebyalo 9 omuluka gwa Naakulabye. Naakulabye nze nva mu West Church mu Kiyayi. Mbadde weerosi okuva mu 98. Ono eyawangude kubanze saakomyewo. Mpeerezaako ekimala. Eyawangude eyaze mu kifo kyange kati. Naakavaako ne wiiki tennawera. Obadde kyeya? Naye nze mbadde chairperson w'abakyala. Nasookera ku mawulire. Kalulu ngeri gye katambuddemu. NRM yabbye kano. NRM tebba lwe mulitegeera nti NRM ewangula. Tandikire wange Naakulabye. Tuyina ebyalo 9. NRM yatuteka ebyalo 8. Nupu nefunako ekyalo kimu kya zone 2. Babiddewa oyire akaaba. Mubudde omuyeba. Walabyewo olutafala mpola saagala obwedda njagala kye walabiddeko ddala. Nze ndi wa Naakulabye West Church mu Kiyayi. Tuyina ebyalo 9. NRM yawangudde 8. Bali ne tubawaako kimu. Naye njagala okwebaza RDC oba RCC oba Deputy RCC wa Rubaga. Omukulu Moses aliho. Walinnya. Moses aliho. Werinnya. Tumwebazanga bana NRM ne bana Uganda. Kuba obweda bulwayita enkiiko tayita be NRM bonna. Ayita buli muntu eyakkiriziddwa okwesimbawo. Yatambudde ebyalo 133. RDC wa Rubaga. Gamuzibu nnyo. Ono omwavu omuddugavu. Oyo mwanvu omuddugavu. Yatambudde ebyalo bya Rubaga n'abimalako. Ayitibwa aliho Moses. Owerinnya. Bwe yamaze ffenna n'atukuŋŋaanya twatuddaawo. N'aba opposition bonna n'abaga nti bannange omuntu yenna ataanoonyeza akalulu saagala fujjo. Ne bw'ono bawe NRM 10 ku 10 nga gw'olinda kubba sigenda kukkiriziganya naawe. Abantu bonna baavuddewo nga baga nti bannange ono RDC wanjawulo. Moses aliho tukwebaza. Yatambudde buli wamu wonna. Era yawunzise nga kumpi Rubaga ebyalo 153 NRM erinako nga 94. Abe NRM bye bawangude naye tebadde we NRM obwedda atugattana kutuwampisa. Nenjagala okwebaza RDC wa Wakiso omukyala Justin Mbabazi. Diini wa RDC bonna mu ggwanga. Naye yakoze omulimu gw'amaanyi. Omulimu mulungi nnyo Wakiso. Entalo zaabadde entono yadde awakuŋŋaayidde abantu abangi ebyo tebibulawo. Naye nalabye omusajja gwe bayita Kaweesa Inginiya. Ekirooto kyabadde kigenda. Naye bannaye Kaweesa Inginiya kankuwa obugalo. Yagenda ekirooto kyange kyakubeera kwerosi. Bakafunirayo ekifo mu NRM. Ate n'akyuka. Era n'abantu b'omu constituency ye mwebale oba abazooni ye. Ani abadde agenda kufa. Kaweesa yabbibwa ssente zitamanya alina. Naye ng'azibbibwa ekibiina ekitadajja mu buyinza ekya naye ndowooza Kaweesa busiru bwe bwamuleetera obuzibu. Yayagala nnyo. Busiru bwali busiru. Ebizimbe n'abisinga, ssente n'atwala ekavule, buli kimu kyonna n'awunzika nga kaadi bagimummye. Busiru n'agamba nti kati kantandike buto kuba ndi mulamu. Omanyi obulamu bwe bugagga. Njagala kugumya Kaweesa. Nti Katonda yakuwadde ekifo ky'obadde osinga okwagala ddayo okole. Kyenkugamba nti omuntu yenna nga tonnamulaba nkola ye tomwesunganga. Naye akoledde abantu b'e Katooke. Kiddemu. Nga tonnalaba nkola ya kibiina kyonna sigaza Museveni. Omusajja oyo yabbibwa. Naye Katonda amukuumye. Tujja kusaba bakama baffe bambi naye banamukyazaako bamulambuleko. Maama RDC wa Wakiso Kaweesa mutwale ng'ensonga. Abantu bamuwadde akalulu beebale. Nenziramu nendaba omukyala gw'oyogeddeko ng'omwami amenya ennyumba. Amadirisa agajjamu. Yagyemu amadirisa, yamenye ebibuloka byonna n'abiyiwa. Statement y'omukyala ega nti yampisa bubi. Kakati oyo omukyala yakoze ensobi. Nze siba na sayidi. Omukyala oyo yadde bbaawo akutulugunya. Waali esigalidde waka.
tewalirabiseeko waronderwa era yandi munyigidde waki tewazze kunnonda afazaali kanyiigire naye nga saagenze ku layini ya mulala ate omukazi muwagira yalyose n'atamwa lwaki batulugunya anti abakazi kati laba famire kye bagikoze oluli yatabukadde buliri yabujjawo n'abutwala mbulabutwalira mukyala muto kati ate nenyumba bagimenye mukyala mutamulonde naye era mba nensaba abakulembeze b'ekitundu ekyo abantu abo mubayite mubatuuze kuba ekiddamu bajja kwetta ebyaddala bwe navuddeko oyo nendaba owanuupu aliwa owanuupu yaze neddaala ng'agenda ayomba eddaala mu ngalo ng'agenda abajjako amasanyalaze agenda adduka n'agamba kati mwenaka naye si bintu byansobera wawumeme yagaye kati kanga kujjako ogenda enaalemu egakuwe kati awo wentendera obugumiikiriza bwa mwami Yoweri Museveni bannange kati abo abantu obawowa pulezidenti owona nga maliriza pulogulaamu eno ennyabo njagala kwebaza Oweekitiibwa Kalumba omwogezi wa URA njagala kwebaza komishona geno URA bafubye okusomesa omusolo bafubye okulaga abasuubuzi ekyokukola baba basonyiwe engasi n'ebiddirira tubeebaza mugendere awo muwulirize abasuubuzi mwenna abanyigirizibwa mugende mu room number 10 musobole okufuna ebikwata ku bintu byammwe njagala kwebaza State House Anti-Corruption omulimu egukoze ennaku zino etambula n'ebbalamu ne Nameere batambulira wamu anti kati yeyo yevunaanyizibwa ku ebyo bano olulaba omubbi tebamukwatako babaga State House namwe mutandikirawo okunoonyereza ab'amateeka mutandikirawo State House tubeebaza maama Nakalema weebale mutambule bwe mutyo abakulembeze mwenna abalondeddwa abantu babasuubiramu obuweereza bino byonna Nameere byali mu kuzuula ensi eno ebaddemu obukulembeze bw'obanga abantu bakwesize ne bakuwa obukulembeze ebyokwebaka bireke njagala kunzika nga nsaasira mukulu Shafiiki Nsubuga Deputy RDC Kampala Central yafunye accident amagulu ne gakutuka alina kasero mu ddwaliro ababoodabooda be baleese ebyo yabadde asala ekkubo emmotoka neewugula owa booda yatuukidde ku ye Shafiiki Nsubuga tukusaasira twagala kukwasa Katonda oyongere okusuuka Mukama abawa omukisa byenjogere ne binyiiza abantu bansonyiwe okuteesa bwe kutyo bwe kutambula musibe bulungi mweraba